Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Aboluganda mukama yebazibwe nsenso bulaba wano ku mumbejja wa Yesu lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu emikese mwasuza mutya kuba mwasiibya mutya kansuubire nti nafenna mukama atukuumya bulungi si lwa maanyi si lwa buyinza naye olw'ekisa tugulumiza mukama oyo atukozesa atuwa chance nate okubeera abalamu. Omulwadde nzikiriza nti tugenda va wano ng'ofunye ansa eyo gy'obadde weetaaga ng'owonyezeddwa naye onkolera ekintu kimu kyokka kuyinza kukkirizako mukama agenda kukola obulungi olwawo. Yes, afiiriddwa mukwano nze sisobola kugamba kigambo n'okkakkana naye nsaba omutonzi oyo akunyigire ekiwundu ekyo mu linnya lya Yesu Kristo era akunsibire onywere otandike olugendo olujja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, olwaleero lwa Monday mbaagaliza wiiki empya ennungi ey'essanyu ey'emirembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ng'olwaleero tubeerawo ne encouraging word ne powerful prayer eggulawo kiggula luggi kya wiiki. So muneegatteko mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katukawula omwoyo omutukuvu mwoyo wa Mukama ddaki tukoola omwojo wange njangu twali bufuze muffe tetusobola kale tutwegambanye naye bwe wajja n'otulamba ffe tukola ebyo by'oyagala kale taata tukoowoola ojje omwamire akamwa kaffe entegeera zaffe ebikolwa byaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wetubadde tukola obubi taata tusaasire era otunywereze mu butukuvu n'obutuukirivu otuwa omwoyo alumiriza ekibi okutuula mu ffe tuleme ng'okuva we tuvudde ate ne tuddayo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo mutukuvu jangu tusome ffenna jangu tubikulire eby'obuzibu obwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo mutukuvu kulangira. Yes, haleluya. Bikula ku Bayibuli yo olunaku olwaleero tugenda soma mu Yesaya essula ya 49. Haleluya. Tugenda tandikira ku lunyiriri olw'15 muneegatteko mukama agenda bankolera bulungi. Yesu wagambayo bati omukazi ayinza okwerabira omwana we owo ewaka. Omukazi ayinza okwerabira omwana we waka obutasaasira mwana we ddala ye weewaawo oba abo bayinza okwerabira naye si kwerabirenga gwe. Haleluya. Baganda bange ffe ng'abaana b'abantu omukyala omwami osobola okwerabira omwana wo kya bulijjo mukiwuliddeko. Omukyala n'ajjamu olubuto n'amusuula oba n'amuzaala n'amusuula mutooyo oba n'amuzaala n'amusuula kasasiro. Asobola omwana w'omuntu asobola okwerabira omwana we. Osobola otambula ne weerabira nti nalese omwana eka naye Mukama Katonda atugambye tasobola twerabira. Baganda bange ffenna ababadde balowooza nti Mukama yatwerabira, Katonda waffe mulungi tatwerabira era tali tusobola twerabira, tasobola. Haleluya. Bwe tweyongerayo n'agamba laba nkuyoze mu kibatu nkuwoze mu bibatu by'emikono gyange ebisenge byo birungi mu maaso gange bulijjo. Haleluya. Atuyoze mu maaso ge. Mukama Katonda atusitulira mu kibatu kye. Kitegeeza omuntu oba omukutte mu kibatu kyo kintu kisoboka. Ate Katonda waffe w'amaanyi ne bw'oba osasetuka tosobola kugwa, tosobola kulemererwa, tosobola kusuulibwa kuba akuyina mu ngalo ze. Mu wiiki eno embeera eyebadde etunafuya yabadde eyingira mu wiiki ne tutuuka wakati wa wiiki ne tutuuka mu bbanga bwe liti ne tulaba nga tulemereddwa. Olunaku olwaleero Mukama atugambye
abaana b'abantu tusobola oleka abaana baffe naye ate ye Mukama tasobola kutuleka. Atuwola kuva mu buto, yatumanyanga n'embuto z'abanyaffe tezinnaba kulowooza kutufuna. So muganda wange, mu wiiki eno nsaba oyimuse okukkirizako omanye nti taatawo waba mugagga, waba biliyoniya, ky'osaba akikuwa, naye oyina kugonda. Oluganda tugondera eddoboozi lya Mukama, bigambo tubiwulira ne tubiyitako, nolyoka ogamba leero nabadde nkooye, naye nga nsaba tugondere eddoboozi lya Mukama, tumusabe awulira. Abazadde beerabira abaana, naye Mukama Katonda tasobola twerabira baganda bange, era tasobola tulekawo, tasobola kusuula. So olunaku olwaleero tuyimuse okukkiriza kwaffe, tugende mu maaso ga Mukama wonna we tubadde tetumanyi nti Mukama taliwo, tumuyite, tumukowoole atulere bujja mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Kale tugende mu maaso ge. Ndi wano Mukama, ndi wano, ndi wano mulungi, ndi wano Mukama, ndi wano mwoyo gwange guwole, nkwetaaga Mukama, nkwetaaga mu wiiki, nkwetaaga Mukama, nkwetaaga mu baana baffe, nkwetaaga Mukama, nkwetaaga omwoyo gwaffe guwole, tukwetaaga Mukama, tukwetaaga mu mirimu gyaffe, Mukama tukwetaaga mu bakuba kyeyo, tukwetaaga Mukama, tukwetaaga emyoyo gyaffe giwone, tukwetaaga mu maka gaffe, tukwetaaga tukwetaaga omulungi, tukwetaaga iye, tukwetaaga mu wiiki eno, tukwetaaga omwoyo gwaffe guwole. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, taata tukwaniriza kabaka wange, tukwaniriza omusumba omulungi. Muffe tetulina maanyi, muffe tetulina kitusobola, negwe bw'ojja n'otuula muffe Katonda wange, tufuuka ekyo ky'otwetaaga, ky'okolaba tukoola. Jangu wange, jangu okwata enzigi zonna omubisitaani yaliise, kisibira bakama baffe gye balina okubeera. Mukama taata tobaganya kujja, Mukama taata kabaka w'abakabaka kututatenkanya. Mukama galawo enzizi zaabwe, Mukama taata ez'omubiri, Mukama taata eggulewo ez'omwoyo mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo omutukuvu nti okikoze taata. Taata tujja mu maaso g'omulungi wange, tusooka okwebaza ffe baani abalamu Mukama, ffe baani b'owadde chansi nate okubeera abalamu. Bangi bafudde taata, bangi tebakyayogera, bangi tebakyassa, bangi bawanyikiddwa amagulu, bangi basibiddwa emikono, bangi bagudde eddalu, bangi Mukama taata buli omu n'ekiti kyatambuliramu. Naye Mukama taata ffe tuwadde chansi okuba omulamu, tukuwadde kiddala awatali kye tukuwadde, tetukitwala for granted daddy. Okoze ebyekisa gye tuli Mukama, just okubeera omulamu taata kiba kyamagero. Bangi Mukama taata tebazuukuka naye nga twebakiddeko mu Mukama. Weebala obutukuvu w'abatukuvu, tukwebaza kuba abaana baffe Mukama, weebala olw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lw'abaana baffe Mukama, weebala olw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lw'abakyala Mukama taata, weebala olw'ekirabo eky'obulamu, tukwebaza ku lw'eggwanga lyaffe Mukama, nti olikuuma buli ssaawa. Weebale ku lw'abaweereza ba Mukama bonna Mukama taata, weebale ku lw'abo b'empeereza nabo Mukama taata, weebale ku lw'obulamu bwa bakama baffe, weebale ku lw'abo abatalina mirimu nti bagenda afuna emirimu, weebale ku lw'enzigi z'oggulawo zetutategeera na kutegeera ne tulabirawo obulabizi Mukama ng'awo tuyiseewo. Weebale Mukama taata gwe asumulula ebibadde byasiba, weebale gwe alwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo, weebale gwe omulungamya waffe n'otugamba no, kino tekigenda kuyamba
bakwata kino webale omusango mulungi webale kabaka wakawaka webale empologoma ya Yuda nebaza ekimukwano ndekeki bingi byokola nebyetutamanya netubirabira mu bujulizi Mukama tukwebaza olw'ekyo kyotukolera Mukama tukwebaza ku lw'abaana baffe nti bali ku ssomero Mukama webale omutukuvu w'abatukuvu webale gwe abalabirira fiizi webale gwe akola ebyekisa oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera tokeera tetokeerewangako ogulumizibwa okusinga ekirala kyonna yimirira ku luuyi lwaffe ddadi lwana n'ebyebirwana naffe mukwano kwata engabo n'akagabo mukwano wetubadde tunafuira Mukama otusaasire mukwano gwange otuyita okuweereza netwemulugunya netutambula netukwata biro netukwata liri naye olwaleero ddadi tukomyewo gyoli saasira ku lw'obutali butuukirivu bwaffe Mukama bingi bye tubadde tukola Mukama kyati ebitali bya Bwakatonda tulowooza watusulawo tulowooza tetulina gwe tuli naye naye gwe Katonda omulamu atugambye nti omukyala asobola okwerabira omwana we omukazi asobola okwerabira omwana we naye gwe Katonda waffe totwerabira webalibwa yogera nenyenyesi wezibazikenyedde wezibazigudde nga twebuuza ansaze tata nga tetuziraba n'ezetudiramu webalegwa yalukula ebibuuzo bye tuba tulina tata tusaasire tubadde tutunuulira ebizibu bye tuyitamu ne tulema okumanya nti no tata gwe totwerabirangako era tosobola kufuula mukwano olwaleero tukomyewo gyolina tusaba kutubeera tusaba tukomyewo tunaze n'omusayigo naze tutabye badde tuliko Mukama naze obusungu obujja omukyaye empaka amalala osikuti Mukama tata byebirabye bitufugiramu okwemulugunya kyafuuka kitundu kuffe Mukama tusaasire tunazira kwano totuganyamu wiiki eno Mukama kuyingira gitandika Mukama tata nga bibinoono byaffe ebikadde tubiyina byetumanyi ne byetutamanyi byonna Mukama tata naza olunaku olwaleero wulira ng'omugamba nsaasira wentambudde obubi wulira ng'omugamba naaza okuva ku lwezingero oluviiri lwange paka ku ntobo z'ebigere ebyange tukwegayirira tata kuluma abaana baffe webatugamba ekibi kyaffe naye kinaabanga kyetwakadde nga bandera emyufu naza netutukuza mu kaseera kano naza ku lw'abaana baffe naza ku lwaffe abazadde Mukama tata ate tukusaba ekibi tekituddira mukwano gwange wagamba tukyabuli kibi tusaba ekisa ekikyawo ekibi ekikyetamwa nga netukiraba bulabe tukisisima yamba totulekanga b'otusanze wulira ng'omulajanira mugambe taata nsaasira olwaleero siddayo nga bwenzize mu linnya lya Yesu Kristo tata tukwebaza olw'ekisa ekingi kyolina nti bwe tukusaba owulira bwe twenenya osonyiwa ani yandisonyiye ffe ababadde babunye omusaayi omweru Mukama tetumusaayi omumyufu muffe n'otunaaza n'otutukuza ng'omuzira webali Hozaana ogulumizibwe tata okusinga ekirala kyonna tukwebaza nti otusonyiye ku lw'eggwanga lyaffe esonyiwa ku lw'abaana baffe esonyiwa ku lw'obuweereza sonyiwa ku lw'abaweereza ba Mukama sonyiwa wena we tutatambudde bulungi mukwano sonyiwa okuva ku lwezingero lw'oluviiri lwaffe paka ku ntobo z'ebigere byaffe weebala omutukuvu w'abatukuvu tata tusaba olwaleero otunywereze mu butukuvu n'obutuukirivu tutambulire mazima mu kitangaala Mukama tata totuganya kubeera ng'abo abagole Mukama tata abasigalira tata tetwagala tubenga bo Mukama leka ttawaza zaffe zibeeremu amafuta enkya n'eggulo mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu webale omwoyo wa Mukama webale nti nakyo kikoze webale ssebo wange tata tujja mu maaso go atugamba tujje ku mmeeza yo tata tujje tukowola malayika Mukama tata wagamba nti gyemiro gye tutuma olunaku olwaleero tugiyita yonna gyegiri tukowola malayika ennwanyi zonna okujja okutwetooloola mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu okulwana entalo zonna ezanditwemeseza Mukama tata okukwata ku byaffe malayika Mikayiri jangu ne banno tuyita malayika z'emyoyo gye tutuma Mukama malayika enkozi zijje zituyimire tuzisindika okusindika ebyaffe ebiweebwayo byaffe byonna Mukama tata
tweteekeddwa okufuna ebibadde bitulina okufuna okuva gy'oli Mukama. Taata watugamba olituwa ekikumi ku nsi ne ku ggulu ekikumi. Taata kabaka w'abakabaka ssebo twaniriza ekikumi ky'eggulu ne twaniriza n'ekikumi ky'ensi Mukama. Taata tuyimusa buli sekino omugundi naye Mukama taata oyimusa ebintu bye byoyagala eri Mukama. Mugambe Mukama olwaleero nzize mu maaso go mu wiiki eno Mukama taata neetaaga kino na kino kimugambe kuba gwe okimanyi nze sikimanyi. Mugambe olwaleero Mukama taata nve wano ku wiiki eno Mukama taata litangitambule bwenti ne bwenti ne bwenti. Muwe Mukama pulogulamu y'oweeneebeera mu mwezi guno mugambe njagala nkoleremu kino ne kino. Mu mwezi guno mugambe njagala kino kyekiba kitambula Mukama taata tujja mu maaso go nga nyimusa buli mukyala na buli mwami Mukama taata aleese ebiga okusabibwa be Mukama taata yemerera ku luuyi lweddemu okusaba kwe tuyimusa abaana baffe Mukama taata Jackson Joseph Jonathan Mukama taata tuli popi Mukama taata muyimusa gy'oli taata nga tuyimirira mu maaso go Mukama tubaleeta mu maaso g'ezzadde lyaffe baana bangi Mukama abaana b'eggwanga abaana bamulekwa Mukama taata abaana enfuuze Mukama ssebo bonna tubayimusa gy'oli ssebo wange kulembera mukwano mu wiiki guno kulembera Mukama mu mwezi guno kulembera mu kusoma kwabwe taata lwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo bakozesa ebyensonga kulwo kubanga gwe taata kabaka w'abakabaka watusuubiza tetugambye abaana baffe tusobola obeerabira naye gwe tubeerabira baana bo Mukama taata kuwa abaana baffe tukukoowoola obafuge tukukoowoola obakumbi abaana baffe tebeeyonoonesanga ku lw'ekitiibwa kyo leka kijulizibwa eri abaana baffe leka bayaya n'okutegeera leka bayaya n'okukumanya mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Era akaseera kano taata kabaka w'abakabaka tujja maaso g'omulungi wange nga tuwaayo buli sekinomu Mukama taata kabaka w'abakabaka nkuba kyewaali Mukama taata embeera gy'ayitamu Mukama ogimanyi kulwa abakama baffe tubaleeta maaso go Mukama kyuse ebyo byonna byonna ebibadde bitufungiramu ebibadde bifungiramu bakama baffe ebitwetera okuyombagana ne bakama baffe entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo Mukama olwaleero bikyusibwe mu linnya lya Yesu Kristo tuyite emirembe obumufiiva omwoyo w'amagezi Mukama taata abaana bo obeera gwobakuuma gwobalera Mukama taata baba balina fiva baba balina okuweebwa okuganja omwoyo w'amagezi Mukama taata buli nkuba kyeyowaali omulwadde omuwonye Mukama twemusa omukyala Aneti Mukama yemerera ku luuyi lw'essebo agalwadde agamulumbye gonna ag'ekifuba Mukama taata muyimirira ku luuyi muwonye Mukama taata bipuleesha byonna yimirira ku luuyi bangi abalinga Aneti bangi abafaanagana nga ye naye Mukama Katonda omulamu yimirira ku luuyi Mukama kulw'abano Mukama taata abalwadde Mukama taata ebirwadde ebyokulongoosebwa nga bimayina sajjale Mukama taata kube kubo weeritali lwanirira engalo ezo ezivunda ne zisalibwa Mukama kulw'omukyalo ogwo Mukama taata ayina mayina sajjale Mukama yimirira ku luuyi lw'omulongoose ku mulundi guno gwokka gw'abaamanya nti Mukama yamukoledde ekyamagero timayina teddanga mu bulamu bwe taddangamu okuteekebwako akambe taddangamu okutungibwa guno gwe mulundi ogussembayo bangi abafaanananga ye Mukama yemerera ku luuyi lwe taata nyemusa omukyala n'omwami Mukama alumizibwa emigongo abalumizibwa embuto abalumizibwa ebifuba eby'omunda taata wooli omulungi wange wooli kabaka w'abakabaka nyemusa omwana Mukama taata nyemusa efamire y'omwami tuma naye Mukama ng'erumizibwa Mukama taata omwana sekusero Mukama taata yeggwe alina livansi yeggwe akyusa ebyalema abantu abaana b'abantu taata kabaka w'abakabaka Mukama taata yemerera ku luuyi lwe sanyusa famire y'omwami Kimanaye Mukama taata yeggwe gwe tulinamu essuubi tetulina mulala taata obujulizi obwo tuli mu kuweera tulijjaguza tulizina mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tujja maaso go nga twemusa buli mulwadde wa sekoseero buli mulwadde wa asema Mukama taata mwe muli omukyala Somaliya Mukama olunaku olwaliro ebirwadde bibadde birumba byonna olwaliro tubimeesa omusaayi gw'omwana gw'endiga golola omukono gwo taata mugende nga mukoma ku buli mulwadde Mukama bangi bali mu malwaliro nga n'ebirwadde tebirabika ng'omubi yabalumbye Mukama taata obumu ng'ekitiibwa kyo kyekyagala okwalabisibwa tulaba nga wasanga omusajja ku kibiina Solowaamu n'omugamba n'omusimulula
mukama tate nabo lusikirwa mujali sobola omulwadde awulizibwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda tata nyimusa lusikirwa mukama tata ali ku ofiisi ezo atalina mulimu mukama tata mulawo enzige mukama tata mulawo enzige ezaddezaddwa mu linnya lya Yesu Kristo leka emirimu girabike leka wabeerewo essanyu leka wabeerewo okubotola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda nyimusaba mukama tata abali ku kaliwali abali ku deportation abasobeddwa bubuzi ekyokuba tekiraba etafuka ekyokuba kuba wataliko wana nebyo ebirwana nabo yimirira ku bwabwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda tata nyimusaba Uganda bonna mukama abazimbi mukama tata abakola emirimu gyabwe mukama tata naye nga gikyabuze mukama mulawo enzigi ezibadde zaggaba omubisitaani leka tulabe mukama ekitiibwa kyo nga kitambula mukama emirimu nga girabika kuba ekisa kyo n'okwagalako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda webale Yesu nti okikoze webale ekyoze musaayi zaffe tata tujja amaaso go atuyimuse eggwanga lyaffe mukama tata eggwanga lyaffe lirimu emyoyo gya akisidenti lirimu omwoyo gw'okufa mukama naye ku mulundi guno mukama ekimala yimirira ku eggwanga lyaffe gireetemu emirembe abaweereza ba mukama bonna tubayimusa eggwanga lyaffe abakulembeze bonna tubaleeta mu maaso go abalwadde bawone mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda tuyimusa buli mulwadde alina kansa buli mulwadde alina ekirwadde ekimuluma mu linnya lya Yesu Kristo fuuka ansa ye abeetaaga obujjanjabi abeetaaga obujjabirizi mukama gabirira mu linnya lya Yesu Kristo ensi yaffe ebiremu emirembe ensi yaffe ebiremu okusanyu mu linnya lya Yesu Kristo nyimusa ikonomi yaffe mukama tata kabaka yemerera ku nsi yaffe sente yaffe ebeeremu envaddu mu linnya lya Yesu Kristo leka ebeere ebyo ebibadde birinyisa ebintu waggulu mukama tata leka emirembe giddewo sente yaffe mukama tata eremu okuyitangamu obuyisi nga tetulina kye tugikolamu mukama tata leka emirembe abantu ebawansi mukama tata ne kasabbuuni bakyukakuko kankozesa banaanaaba batya mukama tata yemerera ku waabwe yemerera sebonde kube kuggulitali mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka wabakabaka webale omusumba omulungi tata tuyimusa buli ensonga yonna mukama tata gye tubadde twerabidde ng'ate ggwe ogimanyi mukama tata tugemusa gyoli fuuka ekyokudda mukyala buli mukyala na buli mwami eriyo abakyala mukama tata kabaka wabakabaka abanoonya abaana kuba omukyala ponni fuuka ansa yenze nzikiriza mukama nti kati yakonsiivinga naye tata konsiivingi ereka ebeere enywere mu linnya lya Yesu kazaale abaana n'abaana aleete obujulizi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wamu n'abakyala abalinga ye abatanafuna abaana abayaya n'okufuna abaana tata fuuka ansa yaabwe mu linnya lya Yesu Kristo tulabanga wakozesa omukyala kaana n'afuna ezadde tulabanga jjajjaffe Saala yafuna ezadde olw'omukyala asaala akukoowoola mukama tata kabaka wabakabaka omuwe ezadde ery'omwana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu n'abaana ezadde abalekazimbwewo tata nimusaba abakyala abali mu zzaaliro nga babagamba pooshi naye nga tebasobola kusindika ng'ekisa ekisindika kibuze tata nga batuuse n'okugamba nti omwana oba omuzadde omu ku bba agenda kubaawula ekyo tukigaana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tukkiriza bwe Katonda eyazaalanga Abaebbulaniya ng'omusajja Falaawo abalimu byabeetaaga obba tugumbula mukama tata zaaza omukyalo oyo leka tata wabeerewo essanyu wakati w'omuzadde n'omwana tata omwana bw'anaagenda omuzadde anaanywesa ki omuzadde bw'anaagenda omwana anaanyoka ki mukama yemerera ku lw'abakyala yemerera tata kulweza endwadde ezirumba nga bamaze okuzaala zifesitula mukama tugaana fesitula eri buli mukyala mukama tata leka bafe mu kuzaala nga bavuddeyo ng'abakyala Abaebbulaniya nga tebalina kye bafunye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda webale omwoyo omutukuvu webale nti bwe tukusaba owulira bingi bye tutasabye mukama naye ate nga gw'obikolako tata fuuka ekyokuddamu kyaffe tata otugambye abazadde tusobola okwera naye gwe totwerabirangako mukama nsaba tata kabaka wabakabaka otunyweze mu kibabatu kyo nga bwetusuubiza nti tuli mu kibatu kyo mukama tunyweze totuganya kusesetuka totuganya kutunulira eno neeyo oba tutunulire gwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tata tuyita malayika Mikaeri okulwanirira buli kyaffe omubisitaani kyabadde yawamba amanya gaffe gye yagateeka olunaku olwaleero tukumayo omuliro tusindika omuliro gw'eggulo okuzingiza ebyo mu bisitaani gyabadde alese gye tuli ebyo byonna ebibadde birumba abaana ebirumba eggwanga
ebirumba amaka byetukulumako omuliro ebijja nga tumaze okukwata ku kyamagero kyaffe tubikubako omuliro sekani tukuzikiriza n'obwakabaka tukunywesa omusaayi gw'omwana gw'endiga tukunywesa omusaayi gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda gye wateeka amannya g'abaana baffe abaana ne basoma ng'obwongo tebategeera olwaleero amagezi gaabwe mu bubuga obutono gye bateekebwa tukumamu omuliro n'omuliro tusindika enjuki ez'eggulu okutabulatabula bonna abaana baffe gye babadde bateekebwa gye babadde basibidde amagezi gaabwe mu linnya Yesu Kristo okuva n'olwaleero abaana baffe amagezi gaabwe gaddamu ne gabeera nabo mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale kabaka buli kino mutata mukwekwansi w'empukuyemu y'omuliro taata kabaka netwaza obulamu bwaffe amaka gaffe buli kimu ekyaffe mukama taata eggwanga lyaffe tulyetoloza kwekuka omwoyo y'omuliro mu linnya Yesu Kristo mufuga nga tuvaawo era omulire ku lwaffe mu linnya Yesu muffe tetulina maanyi naye bwakabaka bwamukama taata leka bututambulireko mu wiiki eno mukama taata katulabe ekyenjawulo mu mwezi guno katulabe ekyenjawulo mu mwaka guno taata katulabe ekyenjawulo kyetulina okufunamu buli omu kyeyeetaaga mukama akikwateko mu linnya Yesu Kristo weebale Yesu weebale kabaka weebale Yesu kati atugamba etujjanga gyona tusabe nga bwetukinti kitaffe ali muggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka obujje eyagala tuwe mu nsi nga byokolebwa mu ggulu tuwembe yaffe eyaleero tusonyiwa okukolebwa kwaffe nga naffe tusonyiwa Yesu nate tutubala mukemwa nekyo ebyomube kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bigezisembe n'emirembe amiina ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda n'okusa ekimu ky'omuliro mutukuvu byali naffe ffenna n'eryabuluganda bonna emirembe ekitangulu twanyiza ekisa kya wiiki eno twanyiza ekisa ky'olunaku twanyiza ekisa kya buli lunaku kya buli ssaawa mu linnya lya Yesu Kristo kulembera abagenda abagenda ekisa kibakulembera abagenda okulinnya abagenda okutambula ennyendo mwoyo wa mukama gwoba okulembera ekisa kye kiba kivuga mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe kubanga tugamba ennyendo zaffe tuziyingisirenga ku ggwe twewaawo wiiki eno y'abaana baffe nga basoma tubayingisiza ku ggwe eggwanga lyaffe emirimu gyaffe bakama baffe buli kyaffe kyonna tukiyingisiza ku ggwe mu linnya lya Yesu Kristo haleluya twebaza mukama ku lwakaseera kano abaneegaseeko mwebaza mwebale nnyo mwebale ddala mwebale kunjagala mwebale kwagala mu mbejja wa Yesu siina kyensobola bagwa okukuba kulimba wabula okubaagaliza obulungi obwereere mukama abansanyusize abanjagalira omupiira akatwegattako nkusaba n'omwombeefu subscribe likinga commentinga then oluvannyuma okone ku notification bell ojja kuba oyimirira wamu naffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu happy week new week blessed week mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsigadde ez'omumbejja wa Yesu enikese ku lw'obuweereza mu mbejja wa Yesu lift up your faith altar mbaagala nnyo naye mukama yasinga okubaagala shalom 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 Sayuni empologoma ya Yuda fuga Yesu tata fuga Jesus reigns.